Obadde okimanyi nti nno oluwawu lugumya ebbeere ne lifuuka ettutu ne lirema kugwa. Muganda wange oluwawu luno lwa mugaso mungi nnyo mingi nnyo nga wengenda okunnyonnyola. Naye mu kutandikira ddala gamazima oluwawu luyamba omukazi okugumya ebbeere gamazima n'aba n'ettutu. Mwana wa mama oluwawu lufaanana lutya? Era ekyokulala oluwawu oba yagala dukozesa lubeere nga lugumya ebbeere olina kubeera ng'olukozesa otya? Mwana wa mafuna akakalamu nkunnyonnyole. Mu kutandikira ddala nkusaba subscribinga channel yange gwe omupya eyakanneeyunga ku obeere nga gamazima onneeyunzeko butereevu nga buli musomo gwenteekayo ofuna ka notification era akadde nako nkusaba obeere ng'okakuwonako. Muganda wange mulimu bannakyala nga baagala mabeere gabigabe nga gaddayo gafuuke ettutu libeere nga tututu ng'omusajja aliyonkako n'omwana n'aliyonkako gamazima niligaana okugwa n'ogamba nga tekino kikambwe. Muganda wange w'oba ng'oyagala ebbeere lyo lifuuke ettutu libeere nga liri ttutu ng'ogenda kukozesa oluwawu luno. Oluwawu ogenda tukozesa otya okufuuka ebbeere libeere nga liri ttutu? Muganda wange ogenda funa oluwawu olufumbe. Bw'omala oddufumba buli ku makya n'olweggulo nywa ekikopo ky'oluwawu nga kyokya nga kyokya nkiddamu nga kyokya kinywe nga kyokya okikube wali. Ekyokulala bw'oba nga tosobola kubeera nga ofuna oluwawu olubisi funa oluwawu nga lungi nga lubisi bw'omala oddufuna lusekule bw'omala oddusekula lukale otandika okubeera ng'olutika ku kyayi kwononywa ng'onywako mpola mpola oluwawu luyina emigaso mingi oba luyina enkizo nyingi erisobola okubeera nga lizaayo ebbeere ly'omukazi ne libeera nga gamazima liguma. Naye bw'oba ng'onywa oluwawu luno makinga sure ti nno oyambala akaleega akakunyweza nkiddamu. Bw'oba ng'onywa oluwawu luno nkusaba oyambala akaleega akakunyweza so that ebinywa biba byekwata mangu. Oluwawu lwongeza appetite ku muntu atayagala kulya. Oluwawu lwoza olubuto. Oluwawu muganda wange nkiddamu lwoza olubuto. Ekyokulala oluwawu w'oba ng'olugaseemu muganda wange kamunye n'olugattamu ssere n'olugattamu neki nevu then w'omala n'olifumba n'ogattamu n'ekigaji kisobola okukuleetera okuluuzinga weyite gwe omuntu omunene. Ntunda eddagala ly'amanyi g'ekisajja, ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala, ntunda eddagala erizaawo ebbeere, ntunda eddagala erigezza akabina, ntunda eddagala ly'okuweebwa. Bawanga abaliga nnyo Tampala ssente supaloko naye mmutunda. Ntunda eddagala muganda wange eritereeza feesi erisika ebigaaga. Ntunda eddagala lya muweebwa kumu abawala gamazima nga temulina mukisa gwa kuweebwa nga basajja tebabawa nalyo nditunda. Ntunda eddagala muganda wange kugwe anoonya obufumbo ng'obufumbo bubuze. Ntunda eddagala ly'okuganja mu maka. Ntunda eddagala lya bizinensi. Ntunda bedroom issues zonna zenkonyeko ne zitakonyeko. Nsangibwa kitende ku luguudo lw'Entebbe. Tubeere nga gamazima tweyagalira mu bulamu bw'eddoniya muno, tube nga tunywa eddagala egganda lisobola okutujjanjaba nga tewaliwo side effect yonna. Weekwata oluwawu kugwe ayagala okugumya ebbeere. Ebbeere lyo litandika okuba nga liguma. Ojja kunneebaza enkeera.